Nesa wazorwa lilo ojia kunga matokuto mwana lerai na kokota. Nomu kwata ni kokota ate no ujocha. Nenkerera nomu kwata ni kokota no ujocha shege. Nomu kuba nomu tusako uvuni. Mwana baba vubinga mamba baba menyane migongo. Ewa chidi. Esa wazorwa lilo mwana yobomu kute mfunda. Noba kwate mfunde zuwele mirundi ngeji. Esatu. Basaka siso. Bengo mtu wali muku magezi. Gwe tandika kuno nyereza lutu. Mari mwekolachi. Mweita. Bona mwalo kwata bali. Abagula obwennyanja buno obutono ebyennyanja ebiralalala gosubira Bashiru abamuvubi emmaali eno gye yakuttenga nnyingi agenda gitunda wanga wakutta agigula okitegeera yensonga eri gye njagala balina kukwata bali bagula kale byanca simba wakati osali mukati ndi kusaidia nze manya kibonyabonye eggwanga kimu ngovudde ne kubayindi kuba babaleta bawano kibonyabonye eggwanga lyaffe gavumenti yaffe ne am Amu chicho tegeza. Bantu yuwa singo tulugunye guanga. Mbona beba amu ye njini. Chikunda mise. Ye njini. Beba amu yuwa tulugunye guanga lino. Kuba kati. Kumuntu soko ndeko kumukulu hamisi ya kola nasonyi waba pangisa kuyo. Gendeke chigamba wechiti. Oliomu kwa waba. Oliomu kwa waba. Waba yasonyi waba. Siri yuko neni na laba. Mkubuze chibuze. Chidala. Gomanyi abantu bameka kale tutwa tushali kucha mputane ka nkuletele yone kano gomanyi abantu bameka abaina family ze balabirira aba abana nga bakozesa park enkadde kati ayo tuveyo nenga abe mputa bwe bate baina mulama just tuina kwesetinga bwe settings nga twasawo natuga tulonde mbunji era tuba twekunganya banange Tuleme kubanga ebitu byaffe biggwawo bugwi olw'ensonga y'abantu abantu abatono obutono bwetuwuliriramu oba batufugise mmundu okitegeera kuba kati era omuyindi ajja kukomawo era ngaera bamulese buleese olw'ensonga nti ki bali o basigala bafuga fe tulina kyabakolera tulina kwekuŋŋaanya ngaetwekuŋŋaana netulonda mu bungi wadde batubba akalulu netwekuŋŋaanya mu bungi netubatwala butwazi nga tubatwaza kibuli Wakati naye kuruno tekegera teke je bakozesa kuruno okubba akalulu twajibuse kati tugenda kuyiya endala kuzo ino manya people power mwe muli abantu abasinga obwongo okitegeera tugenda kugambye tugenda kuyiya endala tola nabo bayiza yo ya bomu nabo bayiza yo ya bomu hii tona manya bomu ya watu sewa ne koma mboga chogamba ya government ee hati baani ya bali na bomu wanu batu gamba mzee ya kamaro kogera jojo wanu nga tu gamba yese chuli tebuli chimu ye buli wa mua kola chi alaba kati bomu ya baya watu sani ya baani ya baya chikoze mzee naba gamba wanu soko labe naba gamba wanu nga aba Afghanistan bazze ne bagamba basajja abo bazze olwensi yafo kwagala nnyo sente banalukalala bazze olwensi yafo kwagala nnyo ki sente ne kigenda okuvamu ogenda kukiraba ne katusabe te bavayo ne bagamba mbu olokuwa bucha yembizi je batezemu bomu nti basiramu be bateze bucha yembizi era muna avayo ne muchogera oba muvayo mukayembu simanya te segirinya ali mukomera te yakulide ebyo Necho kubiri mulekerawo kutega mulekerawo kutwala bomu nga muzitwala ku rugudo rudde li president wa Bobby Wine muzitwala eno ku ntebe rodi oberwa kitula jemba muzitwala okisagedde obe kisozi jemba mukola ki mulekerawo duli baga mambo no musajja gobakwa mukuziko omugenzi rokechi gwe basanga ne kina amasasi geggali mbu bamukubira wali kwa kamwezi temwabira bawano bamukubira wawali nabateze bomu bagiteze wawali koma mboga bagendereza paka banatuke magere ne mwe basajja mwe Fatia kanu lila ko Fatia Fatia kati kanu kale sabule saka kaisiza nga bayiza we oshegere ne yatene kya kitwagalo baga mati bine ebintu singa mwali mwagala bibere secretive Under your underwear and something as temwandi fulumiza kumpeo oshegera kuba abantu abatukira sabo kufulumia information ngeyise ku radio chotegeza bayinawo olukuso kuva mu UCC oshegera twabiulira ku lwakubiri Bungereza neve ne bagamba Uganda banaye mwerinde kuki kuba tujuba kola ki bajja Chino tatu ingide mu bachita batya gwe atusi kusoma Kenya investigation
eno si investigating system wakati kwe tosobola kunga amati bomu ya buwatu sewa na tuina mauli ya mauli ya baze mubagani uo gwalebe ya kubala hivyo noba ina footage baku ya buku wibifana nyinga basi indika bobe esi vyao ni baku banaba antwe migo neka tusabe temumalaka abantu beko mamboge mirembe nga mubaku atakuba bomu ya mumemu ajere tende alaba yoneche nemulekera okuta abantu kwela baba demu kawempe nemulekera okuta abantu nga mwe kaza oba bagala kutuja kumulama kwa segirinya bane basegirinya mubate tebaina musango nechirala chechino wa manga tuba manyi muli bakozi era mukola ebintu ebyo tebyafu tebina bafuluma ku media just tulaba bulabi bifananyi okitegeera breaking news naye okimanyi kati babiyina eyo bamaze dobi kwata ku busimu bwabwe batukirira abantu ba media personnel nga babagamba oyina mu mekanze nkwegulira eryokya fa batukiddewo ddala wali ku sini okitegeera fa batukiddewo bemuzeja olaba inze lindako inze owa boda yantomera nga ndowooza wa boda ne mukabe tayibwe nti ngenda otunulira engatto wansi nendaba n'ekipale nga kyakkaki n'engatto nga za popi okitegeera yankuba bukubi luyi okitegeera kyokka nga yantomeredde mu nsobi ye kennyini nyini kiro atoleza nze namuwa mmere kambeko kembagaa mukimanyi ono musajja gwe bakubidde mu motoka yatomedde wa boda omupoliisi omu akolera Masaka yali Kampala ng'avuga boda ngavuga misana kati nga kaungeza dawe nabera ku duty beba mu Masaka bagambye weno eno nji bagaye kule Masaka bagambye Masaka bagambye gundi no bagambye eno ono waboda boda abando musirikali musirikali oyo omu kuba bakwata bana bagira gundi weno wa weno ne wa eva bagisumbale bagambye mbale yo bagusoka mbale yo nesi Masaka ne ali mu accident ya boda abe ali mu accident gobe ati anga abe ali mu eyo instant kati baloke bakube adale chala chili mbana Uganda saa zino te chali mu na Uganda atasa muntu nga baku oba waliwo kituseho niye mwalali ababoda bali abanyivu ababoda balina okunyiga ennaku yabaluma dda gw'omusajja bakwata pikiyo ng'eri muloni buli omu kwatunulidde omusirikale kwalya ewakaje balyako bakubanja looni balinawo obuloni bubanka buli awo buli waggulo bajja ne bateekayo ssente kati gw'oloza bo bakoleki kirunyize sirina lunaku lwe ndivaayo ne njogera wano nga ndi musanyufu nga njogera ku gavumenti kubanga nkuze mututulugunya era nkuzidde mu kutulugunyizibwa nze ekinneewunyisa ku gavumenti yaffe okumanya nti abantu nabo bako kadi wa poliisi avuga boda oyo kadi baze mukutta abantu kiraga nti poliisi ya wano omulimu gwekola gumu gwa kukuma bamasannyalaze nabatwala bintu by'abantu abatembeya abeeramu abeeyiyo obweyiya bebagoba mu butale kuba amu butala asiba abo awa nyininyini njagala musoka musimbe wakati lindako tubadde ku mulamwa gw'ebyennyanja n'endowooza tuguvudde kanyanja omulamwa omulala ate abaana bagende maaso but really I'm so happy today cause onakolala abaana bano buli kye boogera redi kiina kyekinnyongedako lemi hope nti naawe atudde awo atudde mu ddiro ly'oli mu nnyumba oli mu kisenge waawo oli oli mu matokayo kansibe naawe obwongo bwo buli muggazi wa think big think outside a box nga abaana bana ebakitukoledde onakolala amu mbu musajja mulungi ayamba yayo kyokutala abantu ne bafiirizibwa emikugu gyabwe sound munatsonyo wa like background and making a noise but we are sorry next time tuja kuchuza some and like njaka tuogele ku kintu kya ku nchoka chokele mwana ne bagana njaka tune ku nchoka chokele mu Uganda nti kati batanse no kuja ko entertainment shows ku different TVs nti actually simani njaka kumanya chi chida ko industry ya Uganda ndaba industry ya Uganda eri mukugwa che njaka tani ko kuba muto nti let me ask one thing nti wabana abantu abade bavayo ra mauli bagenda kola batya because there are so many people ngabai media because of camera kati fati yakankubulira omuntu yatandika ekintu ekyo nabagamba waiso mulangira suuna yatandika ekintu era gavumenti gwe yakozesa okukola ekyo sente zonna ze baadde bagamba wanombu bakazi be bamuwa simanyi biki gavumenti nagamba bayimbi bawana abasinga basirikale ekyo njagala okimanye bajemikali kye bawulira ba SFC gundi wuyo owulira ani owulira oyani yennyini waiso loyayo wennyini gwe yaleeta waiso balinga mugundi mupuwa youth wano ne bakire kyankuba mumanyi basirikale bajja kulwana kintu kyabwe okitegedde bajja kulwana kintu kyabwe kati ekyo kyonna nga tuvudde eyo music wa wano oba industry ya wano ebadde egenze mu maaso nga naffe tutandise okumanyibwako era bakenzo bagenze okubategeera embeera yo yonna agenda ayimba eri
okitegedde bana basajja mabana mawulire buli omwogera ku kintu gwe bulombuuza ekibuuzo ne kinyiga kinyongera amaanyi oba nina okukyusa okitegedde tebandijawo entertainment shows nekirala kyagisizaawo entertainment shows kiri kimu politics kubaka di politics abadde yalanze nga buli wamu abeerawo oyogera kimu bibiri nga toyinza butogera ku gavumenti lwa mbeera eriwo okitegedde kati bagenze okulaba ndoozo batukozesa nnyo gundi ezo manyi entertainment shows ezo abaziraba bangi okitegedde abaziraba bangi okusinga zino pulogulaamu z'ebyobufuzi abasinga tebaziwa budde okugyako kati ngaffe abalina kye tugoba naye kati bali ne basalawo ne tukyusa ne tugamba kati ogenda ku entertainment olina oyisaawo kano okitegedde olina oyisaawo kano n'oli akalabe atasobola kulaba bya byabufuzi okitegedde wakulaba ku entertainment shows okola ki naye nga mulangira Suuna baamukozesa kujjawo ekyo okitegedde nekusuula music wa wano tubeerenga Kenya buli naku tukibagamba kigenda kusula muziki wakati yekiro zizo program bagenda zisasimwe ku saawa 5 simanyinya ani agenda okuva eno nga akooya adde ku tv nga n'amawulire kwegali agala kulaba amawulire atagatta ebintu ebyo ebintu badde bitumalako stress ne mwolwokuba mwakulira mu nsiko mwakula mulwana mwalwanira mu nsiko temulaba tv muze mutusumbuwa ffe twakula tv zaffe fulati kuziraba okitegedde kuziraba namwe mulabe ezo ezammwe mwakola buli kimu wano ne mukyusa ne muleeta simayi biki go tv simayi biki kati kati laba tulaba ki temwaga tulabe entertainment shows tugenda kulaba ki entertainment naye badde inawe bayambira mulabe ku bisoro badde inawe bayambira okitegedde namwe kenyini nyini mwabeesimbyewo okitegedde ne kati ebyo mwatandisa ebyo muleeta leeta ezo sitore zammwe naye mmwe basajja mwenze simanyi naki kye mubawa ojo ekiddako honorable yabagambanga nabagamba bannange buli omu mudde kusaidi yange tulwane ekintu kino nga bamulabanga ki oba kadingo eyayimba nti akadingo yamulabanga kadingo kati saawa zino nabo kibanyiga kuba kati abayimbi luli babanga bakabi nga tetasobola na kujja nafukamirira muntu nti bambi nkuya nnyo abayimbi ku lwa Bobi Wine kye yakola yayita kisuubira kati amayiri eddoboozi vala yadidde bano bakamiliyoni bano abatiitiizi nasooka abawa seete abayimbi abanene kati bano kisigaza ba upcoming bo teryakumanyi ye baamanyi batandisa bawa amamotoka nga bagawera mu bantu nti gundi yakuwadde naye nga oli yakoze eki naye ndowooza wakirabe nabo zaabalemye emmotoka bakuwa emmotoka tosobola naginywesa mafuta kasali ne bade tobalaba mu butale nga bazitunda kitufu avuze nyingi naye yali yanjawulo lu yali avuga Ronaldo okitegedde kati abadde mu VIT yali alinnye naye yase yagitunze naye batebabula buntu bwe bwekwasa yamusaze n'omusala okitegedde wandize wano mugaga wa Feroni makanika n'agitugulira n'agitugulira yandigitugulidde ne tumwongera namu kuze baamuwadde katumba information katono kuze muzayi Museveni bye mufunyemu namulabye wano mbu muzayi Museveni ze bye mufunyemu ffe tumufunamu yeddirwe twali tumufunyemu mumufunamu mwali balwanyi ani abamanyi bamuzadde baffe bakyalina ne fulagament mumagulu mbu simanyi mbu mufunyemu omufunyemu ffe tumufunyemu bamuzayi baffe bamufunyemu abamuleeta kulayimu abo wenyine nyine soko imirimo hasalimu bayinja kuzonga akasa ni kusasira olawe mvili za mtu asatu za mulimo sasula ne bamubanje mitwala asatu naye atunda kituli che kati no isi sibuli che yagala mugere yagala bengo ino ino chabuka kafutwa bila banga kwani kati nga last abaya abanja sente ze wabakana nga bu video tubujayo omusajja yagamba omusajja yagamba wano abaana abawala tubamanyidde mu kukola ki mu kusiraana naye naffe abasajja tusiraana katero bw'ogenda nga weebakaabaka ku muwala ku bawala ab'enjawulo ki ekiddako nkala byebisiraani essaawa z'olwaleero gwe kikasi gwe ekitaasoma ekimanyi enviiri zokka eziyisibwamu ekyuma eky'omuliro novayo nojejemba ngaoyasama mbuno byemufunyemu biyitirivu bana epakalase ampe n'obwa ibiki babimalayo badya oba east african simanya biki otegera nekivayo nga nze njagala mbajjukize nze saaliwo lindako nze saaliwo naye mulembe gwa amini amini alina biministeri ebitategerekeka nga amini bimuleetera bijja ne bigamba nti munaye boosi oba his excellency tulinawo ono eyasoma alina empapula zeziwolede ali well educated ne tubawo nono atasoma naye nga ali experienced obote n'abagamba ŋŋenda nono alina ŋŋenda byasooka n'abibuuza naye ku bana ababiri ani gwe tuba tuwa olw'okuba bbe byagala okuliira kwono ataasoma olw'okuba yali abadde mu kintu ne bigamba tuwa ono
Waliyo minister mumwera biderinya yavayo na agena na amugamba. Na his excellency bine bintu abantu bakalichoje bakozesa. Bugenda kero runa kuoru. Government yeribezeko. Mukama ngacha kuwa dobulamu. Bakuyite. Otegera. Obosa sulide bibi yaba chalibo. Gweto sana genda mugurunga tosa sulide bibi yaba chalibo. Ngaba kufuna na bibi yoka. Otegera. Na gamba, chitufu eche, kuva kolo bagamba, amini, manyo bata ya gendo kufa. Chala bienti, omuntu aine chitabo ne papulazi, aino mugaso munene nyo kusinga kwani, kuono, oshagira. Era amini, obata webali, echibonelezo cheo rede ya chisavinga, ya singa kuchunya Muganda. Nona aliko, na ya chunyiza mchi, Muganda. Echisela chigena kutuka, nga, katero, bwaba mnyaluanda, Dayo bajana kweka olaba dayo bajana kweka na tribe zabo nendo akubandi sibo nanti babi era olaba ne bachali bafaba mbe tubera nabo obalaba banyarwanda nendo akubata aba abaleta batandika nokweka nanti siba nyarwanda mayiriza byacho ngakeno kebada kasemba yo omusajja ayimirira natugamba gera njogera ku nsongeyo kimuche gwe kusaidi yange omusajja ayimirira ne katero rumu natubuza tulina omulenzi go twaye tuogera ko natubuza Ekibuzo kye yatubuza kyali weird kuffe. Kuba waliwo munnaffe omugwe baali batutte. Naye tetwamanya baakola ki? Baamutwala ne bamutokyalinga ne bamukolako obukyo obubibona. Omusajja yatubuza ekibuzo. Baani abaali batutte oyo omwana? Owulira? Ti gavumenti. Ati gavumenti nayo y'abantu. Gavumenti yemmwe, gavumenti y'abantu. Mumbulira ani yali atutte omwana oyo? Nga tetulina nawe tutandikira kukola ki? Kugera kugamba droni kuba droni za abani omusajja manje yatuddam yaruga muno munsi mugwanga Uganda ene yafe tulinamu abantu babiwaye ebi mulimu abavuganya government mulimu abagala abachaisa government totale ngo mukuru kenyini abato bakola ki bagambako ne wabawo nabo badai hadi bo mukuru ne tujja tubano omuntu owo kusatu ye mama The second citizen. First gundi ye president ye first citizen. The second citizen ye mama. Ojegera. Era bagamba mama mbisera bino ebya corona abadde atisibwa n'okutambula tambula buli wamu kubanga yakuuma ki? Tata. Ojegera ye second citizen. Era tata ye 001. Mama ye 002. Kati tunonya 003 nafele tumumanyi ojegera tumumanyi be bantu basatu aba tata yanayo gwa kuma tata ye mukuru nasimu mainza tata wangu mukuru bashir byancha kuumuza bashir konsonga ya entertainment banai zingine kugira ka expounding ye songa yonyini azinda loka konga kwa echa mazima tuli munsi nga tulina abakulembeze nga bali mu century enkadde ng'ensi gye tulimu efesinga ebizibu bya 21st century nga bo ebizibu bye balimu bya myaka gyana kubanga muba mulina omukulembeze nga tamanyi kigambo branding tamanyi kigambo marketing tamanyi brand nti omuntu oba ne brand nekolera ssente era muwulireko omukulembeze omu yayogera yali akutta akasimu ke nga atraddressinga n'agamba mwogera facebook yali alina akasimu ke mwogera facebook okiwulira n'agamba okuva etwasibawo facebook ente tezivaamu mata okuva etwasibawo facebook ebintu tebifuluma abweru w'eggwanga okitegeera njaga otambule wana abantu 10 baani abalina ente okitegeera nga yakulaga nti yakulaga obulamu bwe okimanyi nti omukulu yabaninga facebook mu uganda totale n'agiggala naye bano abamuvunnamira babebe magundi okitegeere bo buli kiyitawo na facebookinga n'ateekayo kagundi saba bina babeera okwo babeera okwo ku facebook bo bagijja facebook ya bulu gye balina ya redinfomationo afande nanga avayo n'agamba mbu ekyakwasiza segirinya yatiisatiisa mu biseera by'akalulu
Musiwange mujimu simaji bamvunani misange ejimu. Yatisa disambisero mbwana kwata kuchagulanyi njakola bwenti njakola bwenti atenga baga Facebook bajigala kadi ya yabira bira waye. Anti bazu kusa mukadde. Bade yabikola te bana baji. Banangi. Soko yakosali mkomao. Banangi nchazimba chintu changa na mumpuliriza bulungi. Njogedde ku branding ne marketing. Tyo mukulu yegwe tuyina amanyi ebintu bya myaka jana. Chaba jira ku mukulu emeze gwe tuyina. Nzema imulaba wadete mwagala nzimulaba. Numu ya yoke langa bagadela social media mtisela chaka lulu. Some ministers are lazy. Gugamu nte tutosola kula nga tewali internet. Kwa tempapula of gama futa paka gulo tekele mpapula wa saini nge wazize Kampala. Kati nembuzo budo mtu wako zesa wabatu geze minister yeta ago kusaini nga document yeyo. Nga tugeza alimu field. Waba alimu field. Bave gulu, bade ya bave mbalala. Ochitake era Nga yala ganti, etisoka nechoku bili mkowu. Nga ne posta Uganda. Minister weyateka mugundi ya ICT omulaba. Ochitake era, nga mbano mkuri yenjini mkowu. Posta Uganda ya ono mkuri ya yogera, ono mkuri nza yogera vintu neseka. Ya gamba ubo tusize miaka nsambu mwe tano. Vige be kende, echa mazima ukadiwa. Vige kende ila. Uda buto baku teke. Vintu yuari oko la kuspeed jobo uko lirako. Ya ukana. Ya ukana, rakubanti wa mkuru watu SBA-ko. Na yeta agala kukiliza. Kukona kate, anti alamu mutabani wengo mkutangu wa yagaro kutule eti. Ochitake ila, kati wa mkuru wa jana na jao shows zibade zileta abaana mu limelight. Nze nyina abaana wajide kwezo programs and cut. Mwalo kaya kavuvuka mkamanyi akaimba baka basajja banyuma. Ezo zi program zo zakaleta. Anti chetu chenku gamba. Ezo bi program byani cut bibi abaleta abaana abadde mu ghetto. Ochitegeera nga bayimbidde ebbanga tebalina we bayita. Naye ebyo biprogramu ebibaawo bireeta abantu mu limelight ne mumumanya ne mugamba ono naye akola kino, ono akola kino. Naye olw'ensonga omuntu omu kubanga ye nga ye mukoowu talaba mugaso gwa internet nti 21st century bintu tubikolera ku internet ochitegeera atemedde abantu ettaka na Joshua Zingezo. Atenga shows zezo zibadde ne background tebelezo mwana ali mu field asake gulire ochitegeera bato twakafuna no chigula lujjo mwala agula oluji ochitegeera kati ya TV television stations meka ezibadde zileta entertainment shows zo sadzeko seza odide ku kizibu kya Uganda ekiri wasi no kidabuli nga times tu choka we fulaje okufuwa solution runavao nga baba kuba obutayimbo lakuba ekinuma ati baba ina security bagenda kubya mu balala okitegedde omwana ajja kuvaawo muli muguweddewo agende ye kyawe nga alaba gundi ayino obukadebu ti agenda leta katayimbo akamukubo ba mu mbera yo nazi tutte dwachi wamujja ko muli munebbo basanyuka busanyusinga bakwatanga bakusiba boche bafa tebatu nulide omulimu gwali ogujjewo kisegeza bajja kutunyigiriza okitegedde kati programu zaabwe nabo balete baabaana baabwe bazikole bano zewadde bakola baba biyita byangu wali ebintu nga kyo kitone nga tosobola kikola okitegedde bo bavaayo kwogera nga batu boogera bye batugamba ebyo bino mu covid bye batugamba nga tebyabulimba ne tusirika wayi tetusobola batuukako naye bwe twafuna chance eno twagala bye batuukako nti batulimba nnyo obala kuba boogera balooza tetubalaba baba ku TV okitegedde naye tubatulaba aye naffe tukozesa obwongo kubanga abaana bedda okusanga omwana ow'emyaka esatu nga asobola okwogera omuntu omukulu omuntu w'emyaka abiri byayogera ng'omwana ow'emyaka esatu asobola okyogeresa wazakakati edda tekyaliwo kitegeeza twakyuka njagala gavumenti eno era amagezi gempa president Museveni ne gavumenti eyo n'abantu bo oluusi musengejja mu bintu byemwogera okitegedde muddira ne mweta bakomediani bano simayi beenanga naye ogera ddala ekitu n'olaba nenga kya kisiru kati ojja kubeerawo olabe neeno bbomu bagambe gaasi yeyabwatuse Fatia, soko yaki mali, umalo kufibe chintu chango. Ochitake, debagaye gasi yako zechi, gasi yabu watu se. Tuwa kalabatu bali nga mama geze mtu mubi wa wakola. Ochitake, debamaye tijeturi. Ayena magezi kembe wa mulekela, umba mchagalo kutuwe ramu. Kupa mchaganyi, tetumai banga yitukenda wangala na mwe. Mchaganyi, na eche tuwagala chimo. Bambi, nafe mutufe kama ntuba wansi tijeturi. Muvaye yo jemuli mu ofisi game muje mutambuleko na abantu bamu okututukako nabo tebatutukako okitegedde mulonda bannamu tubawa mu basiba mu bagoba mwagala tukole ki kala yo crime byancha so kumaliliza ngenda maliliza nawe so ogena maliliza nawe chemba denge ro gamba bantu bange esawa zo lwalero runo omusajja kyali mukola ali mukola cyo tuyita kutisa tisa oba intimidating atia bana Uganda tasobola kwambalagana na mawanga agagama ati na asinga obuki amaanyi kala akubagana ne North Korea
Eradda kufe bamanyi tina jakanga makubemu kebwati ya gas bibiri busatu pu tufubutuke mayumba ka nafe batutia kubanga bajja na mundu katefe tuina mundu katimalizane katimalize katimali nchabanyinyula omukulu tachimanyi nti pale chagama omukulu tachimanyi nti branding chintu cha amanyi omuyimbi buli wabera ngali maulire senta abakola kati gwo mujido entertainment cho kwa abadde tavao kamba bulire waliwa maulira agajja ne gatasa abantu bwezo shows ezize mulabanga ze kisiru ba fresh kid bonna zani kati ze zaba leta ni mafuka brand oba kitegera ne bajja ne bafuna babo bafunye scholarship mu international schools kwa tosola kusubira gulira fresh kid ligende ku balisomenga news bulletin ku sawe mwa bakitegera nero akuba tuina abantu abataina vision baba ali bizibu bya alooza kimu mundu ne kumyenti anga chali kukulembeze natamanya anti fenga fe generation yafi egena na internet egena na exposure bambi omukulu tukusaba gwobola bango okoyenge bine bintu tebicha kolera faba mukufe kwetulia okitegeera sente ziri online sente ziri kwezo shows guzolanga luxury ngomuntu ajja tula wansawo awulirize bye bintu bimujeko stress okitegeera balete ebizibu by'abantu bano bonna babibuuza ezo shows ezibadde zibabeererawo okitegeera ekiruwo ekitufu tetuyina mukulembeze tuyina mulabirizi gwe buli kamu omwana yagudde mutoyi novaayo omwana yalidde kasasiro novaayo eno midiya tetukyalina mukulembeze tulina kalabirizi era abavaayo ne bagamba simanyi apagira pulezidenti Museveni owulira siwagira NRM bagende n'ebikolwa bya pulezidenti Museveni babere kondemudi naye okitegeera oyo sitaani Lumba lulamba. Kamalizi. Yeye ogenda kugula wochi buno butale buno butale bwekundi bwagula nze wanala omusirikale nga agudde muna arsonya mbabaganda bafenembe mutukola twaso twayongero beta mu era nze nalinja gala buli mutu okuva mu police oba mu majenga mbogo nako tuguwonye anti nache bayino kumanya fati yakatalekeka obusirikale kitegeza busirukale kubanga ekitegeza nti oli musiru bakubuuza osobola okuta kitawo nenyogo nti ye toba musiru kati obusirikale kitegeeza mu luswahili kiri sirikali mu luganda busirikale mu luganda busirukale abasirikale mwenna ekirala kinnuma abasirikale polisi yago yali kyalina mirimu gyekola ebeera mu kugenda kugira kuwerekera bamasanyalaze byebisinga okunnuma okitegeera esimu zaffe omutukwata amasimu ga mutu lusanze mbukafyu saawa emutu amatuda waka ate esimu zaffe zemutwala batugamba tunywe ekiro naye negwe batusanga nago bagutwala Alright. Neanza inatambude nango kuba je ntandikide impaka wana wekomeza. Facha that's my name. Genda ku flashlight or subscribe. Nge kai wisdom wa mne point media. Till next time, we love you. Investments bakulete de gaga wala ne kaitunsi project anti gwata inataka obasasula milioni 2 ne kitunu ne bakufunira eka yetaka lize miaka musavu ne mukolenda gano manya gone na nyiri taka olo ne bakusimbira kate miti ne bajira bilio kumalo mwaka mulamba miaka 3 ejisoka nofuna milioni 10 ku 15 ne miaka emirale 3 milioni 10 ku 15 lizi yegelo kugwa ke miaka musavu ngofunye milioni 2 ku 3 gwa inataka wona wolina otusasula milioni emu kitundu ku 2 ne tukusimbira ke miti ne tujira bidyo kumalo mwaka mulamba gwa yagale take eliyo kupangisa ne eliyo kugula eliya famu tugayina